Bulijjo abakkiriza ng'amalako omwezi omutukuvu ogwa Ramadan bakubirizibwa okuwa Zakatul Fitri ng'engeri emu enatukuza ekisiibo kyabwe. Ebiseera ebisinga obungi abakkiriza balowooza mu kugenda gye basaalira ne bawa Zakatul Fitri naddala mu nnaku ezisembayo. Kyokka Sheikh Ali Muhammad Waiswa omusomesa ku MUBS era nga ye Imam weena agamba nti ekisinga obulungi kwe kusooka okulowooza ku bantu abakuli okumpi gamba ng'abooluganda. Ono agamba nti ekisinga obulungi abooluganda bateekeddwa okufuna zakatri okuviira ddala ku bantu baabwe olwo nno beewala okugenda okufuna zakatri mu bantu abalala. Kubeera nga tukituukiza ddala ku bantu naddala abo abali mu byalo basobole nabo okuganyulwa mu mbeera eyo okusinga ffenna lwe tukiyiwa obuyiiya awamu naddala nga tugenza okusaala ku mizigiti ne tukireka awo ekibeera nga ne time yakyo eweddeyo kubanga esswala olumala okuggwa ya Idi kyeba tekyali Zakatul Fitri. Zakatul Fitri ekkirizibwa okutoolebwa 3 days before Idi nga tennatuuka, n'olwekyo tusobola n'ogikuŋŋaanya kati ne tugaa nti abasinga okugyetaaga bali Rakai, bali oba Soroti, bali Yumbe, ne tukibatuusaako ne babeera nga basanyuka. Ono annyonnyola nti kisingako omuntu ali mu bwetaavu okufuna okuva mu mukono gw'omuntu we anti empeera y'omutima gw'omugabi gwe mukono oguganyulwa entakera. N'akubiriza abaisiraamu okugenda mu maaso n'okweyisa obulungi ne mu biseera ng'ekisiibo kiwedde kubanga kyennyamiza okusanga omuntu adde yeeyisa obulungi mu kisiibo ate n'asangibwa nga yeeyisa bubi. Kubanga waliwo abantu abalowooza nti eddiini ekoma ku mbeera ezimu ate teyingira mu mbeera ndala. Ekyo ekitasoboka kubanga eddiini ewabula ebintu byonna n'ebifuula nga bijjuvu. N'olwekyo tusaanidde okwanukula emiranga gwa Allah kubeera nga ffenna tubeera abajeemulukufu gy'ali ate okubeera nga twettanira ebyo byatugamba okukola ate nga twewala ebyo byonna byatuziyiza mu mbeera zaffe zonna. Olwaleero olunaku lwa 19 omwezi gwa Ramadan era nga wabulawo olunaku lumu okutuuka mu 10 ezisembayo nga abasiraamu abasinga amakanda bagasimba mu mizikiti nga balaajanira Katonda okuba